Mugencha lero Omuttemu yatirimbula abantu emisana tuku Kooti Emwejereza. Mama Yewadde Obutwa nga bamukyaye alise bujje, RDC Eyasabiliza amafuta ya Bumukeredde. Obwakabaka bwa Buganda olwaleero buli mu ssanyu sa anti nnyininsi Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Omuttemu II. Olwaleero asiimye okulabikako eri Obuganda nga ggulawo empiira gy'amasaza ga Buganda mu ssaza lye Kyaggwe ku kisaawe eky'Enjeru. Ebiyitirirwa bitimbiddwa mu bitundu eby'enjawulo omuteregga gy'agenda okuyita era ku kisaawe Enjeru ebyokwerinda binywezeddwa gguluggulu so nga n'amateeka ganaagoberera mu kwetangira COVID-19 gagobereddwa nnyo. Batabani ba Kitunze Gomba bakumeggana ne batabani ba Kagga ab'Ekyaddondo mu mupiira ogwa Kasameme ng'empaka zino zigendereddwamu ekikulu ennyo okulwanyisa ekirwadde kya Mukenenya ekiri atabaala. Minisita w'ebyemizannyo era avunaanyizibwa ku by'okwewummuza Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu bw'ati akubiriza bannabyamizannyo okukuuma amateeka n'abo bagenda okutambuliza omuzannyo guno mu mukwano n'asaba abantu b'Omutanda abayitiddwa ku kisaawe bagoberere empaka zino ku mikutu gya Ssemunywa okuli Radio Kyabasa ne BBS Telefayina. Ssaawa 5 fetujja kuba tweteeseteese okwaniriza buli muntu Kabaka gwe yayise ng'amuwadde ebbaluwa. Nga tuvudde awo ku ssaawa 8 gwennyini Katikkiro nga bwe nze mbategeeza ajja kutuuka wano. Ku ssaawa 8 n'ekitundu Ssaabasajja Kabaka asiimye okulabikako eri Obuganda. Tujja kuyita match protocols bulijjo nga bwe tuziyitamu nga bwe mutumanyi ku ssaawa 9 gwennyini omupiira kugenda kuwa kujiwako akahuwa wano. Tuse tubategeeza nti muteekateeka mundi guno tutambulidde ku mulambo gw'okulwanyisa Mukenenya. Tuyina ekigendererwa kye tuyina okutuukiriza nga tubakubiriza okwekuuma na byonna. Na bwekityo njagala tukubiriza mujje mpola mpola mwewe obudde mu bwepimira obudde obubamala. Musobole okuvuga mumanyi gyamu oluguudo luno. Mutuule, mukalire, mulindire empologoma ku ssaawa 9 gwennyini banafe abeggomba bubeefuke ne banafe Banachadondwa. Sechibobo era ija boogere omwami wa Kabaka atwali Ssaza Kyaggwe yeeyanzizza nnyo maaso mungi okusiima okulabikako eri Obuganda okuggulawo empaka z'amasaza omwaka guno ng'ali Kyaggwe n'agamba nti kibawadde essuubira n'omuwendo gw'amaanyi nnyo. Tubeeteefuteefu nga tulungirira Omutanda tulina omukisa Bannakyaggwe omulungi omwaka oguwedde yaggulirawo wano nagguna omwaka tuteeka okulaga essanyu lyaffe tuli mu mbeera eno ey'okusoomoozebwa n'ekirwadde n'ekyo tekijjaako essanyu lyaffe ly'okwaniriza Omutanda abasobola okukuba engoma abantu beseetaawo mu ngoma bannamukono mwenna mu tawuni zaffe ebibuga byonna Ssaabasajja mwagenda okuyita ng'agenda Enjeru mu ssaza ly'e Kyaggwe yagala bakunga tumwanirize mu nnyanize essaanidde Bannakyaggwe mutumanyi tumanyi bulungi tuli bawulize ate tumanyi okulaga essanyu lyaffe naddala nnyinimu namunswa ng'ayita mu mbuga ze. Empaka z'amasaza ga Buganda zongedde okututumula ebitone by'abavubuka bangi nnyo wano mu Bwakabaka ne Uganda yonna eyawamu. Empaka zino ziwagiddwa Airtel Uganda, UNAIDS, Central Bank, CBS FM Radio Bujajja, BBS Telefayina n'abakulu abalala bangi. Omubaka wa gavumenti omukibuga kya Arua Alisa Kelo Opio byasiba bikutuka oluvannyuma lw'okuwandiikira ekibiina ekigatta abayindi mu kibuga kya Arua nga kisaba obuyambi bw'amafuta nti gamuyambeko mu ofiisi ye n'okunyweza ebyokwerinda mu kibuga ekyo okulwanyisa ebikolwa by'obutujju ebimerusewo ensangi zino. Minisitule evunaanyizibwa ku nsonga z'obwa pulezidenti egambye nti ekyakoleddwa RCC oyo kikyamu nnyo era kiswaziza gavumenti bw'etyo eragidde RCC Okero bamunoonyerezeeko. RCC Okero mu bbaluwa gye yawandiikidde ekibiina kya The Indian Community in Arua City ssabbiiti ewedde yabasabye bamuyambe ku mafuta kubanga ofiisi ye tegalina bulungi nti gajja kubayamba okulwanyisa ebikolwa eby'obutujju mu kitundu kyatwala okutandika n'omwezi ogujja. James Tweheyo, omukulu kitebe ekivunaanyizibwa ku nsonga z'abavaka ba gavumenti mu ministry y'ensonga z'obwa president agambye nti Okero oyo yaswaziza nnyo gavumenti era singa kizuulibwa nti bino byawandiise bituufu bagenda kumukangavvula. Kiba kitegeeza nti oyo omukyala kyakola takitegeera tekiri mu mateeka ate era tekikkirizibwa era kitulaga nti abamu ku bannaffe bye bakola eyo bye batudde si bya buntu bulamu si bya buvunaanyizibwa. Si enkola ya gavumenti, si enkola ya ofisi ya RDC,
ila wakua wali unabara la wako rangeyo tubavu miranese kufu mirangabu wa chumulina kubanga kichisubi rechintecho ukubanga wali wa aladisa achikora bole aladisa afuna mafuta giga wali mwezi ni waba depute aladisa afuna mafuta so iyo chuchiba ito kukwesi ulu kuju RCC ayogeru wako watu kilidua kizanti dala chitufe baruwe yoye choka ganyo kugere visingao because everybody's calling me, I'm tired, I can't now answer anybody's call. It is mine, yes. You know, we cannot discuss this on phone. If you were here, we would discuss it personally, so I won't discuss this on phone. Sir, forgive me. Abatuuze mu kabuga ke Kabundi ekisangibwa mu district ya Sembabule baguddemu entiisa. Mama bwe Yewadde ekiteeberezebwa okuba Obutwa n'afa olwabba okumukyawa era kaakano omwana waabwe Bujje ery'emyezi 8 alirese ku nsi naye liddisiddwa mu ddwaliro nga litaawa. Omusasi waffe Jimmy Ssekabiito kaltuvire ku ntono. Omukyala Enjo na Nyonjo ow'omukabuga ake Kabundi mu ggombolola y'e Matete yafudde ng'atuusibwa mu ddwaliro ewa Bamu e Matete ng'ono ateeberezebwa okunywa eddagala ery'ekika ekya 2-4-D n'omwana we ow'emyezi 8 ng'entabwe evudde ku bigambibwa nti bba lwebuga Wizard Pro ng'ono akola ogwa DJ yamusuulawo era nga tamuwa buyambi ate n'aganza omukyala omulala mu kabuga ke kamu ake Kabundi. Mukyala Enjo na Nyonjo abamu ku batu uze bamusanze mukazigo kenga arajana saako okufuruta eranga yeyo none deyena nga bwavaamu nejovumu kamwanga n'omwana agudderi kwe kubakwata ne babaddusa mu ddwaliro kyokka babadde bamutuusa nava mu bulamu obwenseno obuwomero abangi songa ye omwana ali mu mbeera mbi mu kiseera kino yaloziyase omutuuze omukibuga kye Kabundi tufunye ekikanga omutuuze munaffe omukyala oluvannyuma lw'okuba obutwa n'abwa n'omwana we nga kalunsambulira avudde ku musajja baawe lwebuga kuwasa omukazi omulala ekikanga bakibadde kyamaanyi nyone bawo omukyalo ono lwebuga Wizard Pro olw'ekikanga bakino alemereddwa okubaako ne kyayogera nze Jimmy Kabito kulwa CBS wano e Kabundi. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tanyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Cortez Multi Freshener onywedde sigala mwenge oba owunya akamwa olidde eggaliki wakafa ku mmere oba ogenda kusisinkana mwagalwa wo fuuyira Cortez mu kamwa kawunye bulungi olunaku lwonna ali mu supermarket ne famasi zonna Cortez Mouth Freshener nga balina langi ya Global Paints langi esinga okunyiriza mu bika eby'enjawulo Kimenya mateeka omusawo okugema omuntu yenna nga tamunnyonnyodde ku bikwata ku ddagala ly'agenda okumugemesa nga munnamateeka Ivan Boweka Kungulu bw'annyonnyola. Buvunaanyizibwa bw'abasawo abagemesa okunnyonnyola buli muntu ayagala okugemebwa era asobole okukola okusalawo oba ayagala okugemebwa oba nedda era kimenya mateeka okugema omuntu ng'ebintu ebyo tebimunnyonnyoddwa ebikwata ku ddagala eryo erigema era ng'ataddeko n'omukono gwe ku kiwandiiko ekyo ekyogera ddagala eryo lye bagenda omugemesa era singa omuntu oyo agemeddwa nga takkiriza era nga tatadde mukono ku kiwandiiko ekyo ekikkiriza afuna obuzibu asobola okuwawaabira oyo amugemi era kooti n'emusalira okumuyirira. Kyaddaaki abooluganda lw'omugenzi Sheikh Muhammad Abbas Kirevu yatiddwa abakuuma ddembe ssabbiiti eno maka ge kikatereka ensangi baweereddwa omulambo gwa muganda waabwe ne bakkirizibwa okuguziika. Sheikh Kirevu yatiddwa ab'ebyokwerinda baategeeza nti yabadde agezaako okugaana okumukwata ku byekuusa ku bikolwa eby'ekitujju ebimaluseewo ensangi zino ebivujjirirwa abayeekera ba ADF. Abooluganda lw'omugenzi Kirevu balemeddwa okufuna omulambo gwabwe olunaku olw'eggulo era muganda w'omugenzi nga yamuddako Imam Ibrahim Abbas Kirevu ategeeza Radio Bujajja nti Dr. Byaruhanga Moses akulira avunaanyizibwa ku byobulamu mu poliisi yakedde okubakwasa omulambo gwabwe. Tenesangamu omusawo gwe bayita Moses Byaruhanga nga leero kuno nampa mayiti era mazo gijja ndi wano ngenda mulaba okuginaaza ndi nayo wano mu mmotoka mayiti girina era ntudde nayo wano.
Enteka teka zoba kakaba Buganda z'okubangula abantu ba Ssaabasajja ku kwekuuma ekirwadde kya Mukenenya ebadde y'okubaawo masasa gonna olunaku olw'enkya okutandika n'olunaku olw'enkya ku Sande eyongezeddwayo okutuula ku lw'omukaago olujja. Enkyukakyuka zino zirangiriddwa minisita y'ebyobulamu avunaanyizibwa ku byenjigiriza ne ku ofiisi ya Maama Nnaabagereka Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma abadde ku mbuga ya Buganda enkulu Bulange Mmengo. Njagala okukubiriza abaami ba Ssaabasajja Kabaka, abaamasaza, abaamagombolola n'emiruka okuteekateeka ekyoto mu kitundu ekyo. Ebikola byonna weebiri, ebyokwogera ku kyoto, ebyokusomesa, obubaka bwonna bwaggwadda okuteekateeka. Bw'obusaba ow'eggombolola kutwala, ajja bukuwa, oba osobola okujja wano ku Bulange mu kitongole ky'ebyobulamu ne tukuwa obubaka n'oteekateeka ekyoto. Ku mulundi guli twalaba mazaalibwa ga Kabaka, tuwalawo n'abantu abateekateeka ebyoto abakulembeze ku mutendero gwa wansi. Mujje wano tubalambike, tubeere nga 2-3 wanaatuukira Mukenenya afuuse lufumo. Oweekitiibwa Nankindu akubiriza abaana ab'obulenzi n'abawala bafuba okwetaba mu misinde gy'amazaalibwa gw'omutanda egy'omwaka guno nga kigendereddwamu okussa mu nkola ekiragiro ky'amasomo gye eky'abaami okulemberamu olutalo olwakulwanyisa nnawookera wa siriimu. Ebyo nga bikyali bityo, Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka Oweekitiibwa Joseph Kawuki ajjukizza abaami ba Kabaka okutunula enkaliriza okulaba nti ettaka ly'Obwakabaka teritwalibwa bannakigwanyizi. Oweekitiibwa Kawuki agambye nti abaami ba Kabaka naddala abakyali abajja bateekeddwa okulwanyisa abeefunyiridde ku kubba ettaka ly'Obwakabaka. Bino byonna byogeredde ku Collins Hotel e Mukono mu Kyaggwe abadde aggalawo omusomo ogwateekeddwa ekitongole kya Buganda Land Board okubangula abaami b'amasaza n'abaamagombolola abakyali abajja okuva mu masaza na Kyaggwe, Kyaddondo, Buvuma ne Bugerere ku nsonga z'ettaka ly'Obwakabaka. Ekiseera kino nga tuli mu lugendo olw'okuzza Buganda ku ntikko, nyongera okujjukiza abaami ba Kabaka okukimanya nti ffenna abaweereza tuweereza Kabaka omu, era nga okutuuka kw'ebyo tuluubirirwa byazingibwa mu ssemasonga za Buganda ettaano, esookera ddala kwe kukuuma, okutaasa n'okunyweza Nnamulondo. Mbasaba tutambulire mu buufu obwo. Kwefe kwe tuliko olwaleero olw'okusomesa abaami ku nsonga z'ettaka, alina ebigendererwa ebiwerako, naye kisookera ddala okulaba nti nno twongera okunyweza kaafube w'okukuuma ettaka n'ensalo za Buganda, tubeere bamanyi tusobole okubeera nga tuggusa ebyo ebitukakatako n'okulaakulanya nnyaffe Uganda. Ssenkulu w'ekitongole kya Buganda Land Board omukungu Simon Kaboggoza ye abuulidde abaami ba Kabaka baveeyo n'eddoboozi ery'omwanguka balwanyisa abalabe ba Buganda ababba ettaka. Ettaka ly'Obwakabaka libunye amasaza gonna 18 agakola Obwakabaka. Era mmanyi nti mu buvunaanyizibwa obubaweebwa mulimu n'ensonga y'okulabirira ettaka ly'Obwakabaka. Kati obuvunaanyizibwa obutukakatako ffembi ng'abaami ba Ssaabasajja Kabaka ate nga Buganda Land Board. Ate mu ngeri ey'enjawulo twebaza nti omukisa guno tugufunye, tujje tutuule mu nnyumba eneemu twogere ku nsonga y'okulabirira n'okuddukanya ettaka ly'Obwakabaka. Ku lw'abaami abeetabye mu musomo guno, omwami wa Kabaka atwala essaza Kyaddondo Kaggo Agnes Nakibirige Ssempa yeemye okuteeka mu nkola ebyonna ebisomeseddwa. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako pikipiki TVS 125 eyajja okugobako obwavu. Kati nno gyeyune okuva mu Yuvraj Ebanda. Ttiimu y'eggwanga y'omupiira ogw'ebigere y'abakazi abatasussa myaka 20 etandise okutendekebwa olwaleero mu kwetegekera okuzannya ne South Africa mu mpaka za FIFA Under 20 Women World Cup Qualifiers. Omutendesi wa ttiimu ya Ayubu Khalifa Kiyingi alangidde ttiimu y'abazannyi 28 era enkambi baajingidde eggulo ku Cranes Paradise Hotel e Kisasi. Uganda yakuzannya ne South Africa nga 3 omwezi ogujja ku kisaawe kya St Mary's e Kitende, badinyane mu bbanga lya wiiki 2 e South Africa. Abamu ku bazannyi abayitiddwa ku ttiimu eyo ye Juliet Nalukenge Fauzia Najemba Margaret Kunihira Shakira Nyinagahirwa Hadija Nandago Shamira Ndalujja Smaya Komuntale Samali Nakachwa Aisha Nantongo Asia Nechibuka Daphine Nayenga n'abalala. Uganda okutuuka wano yawandula mu Kenya ku mugatte gwa goolo 10-3.
amawuliro okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti musanvu noti bbiri mukaaga mwenda mwenda satu satu musanvu. Okuvaako mu Amerika obunkenke bw'amaanyi nnyo era ebyokwerinda binywezeddwa ng'ab'obuyinza batidde kiyinza okuddirira oluvannyuma lwa kooti okwejjeereza omulenzi omutiini eyakwata emmundu n'atta abantu abali mu kwekalakaasa okw'emirembe. Omulenzi oyo ye Kyle Rittenhouse nga kati atemera mu gy'obukulu 18 omwaka oguwedde 2022 yawawaza ensi bwe yalumba abantu abaali beekalakaasa nga bawakanya ettemu eryali lisusse okukolebwa ku baddugavu mu Amerika. Yabasasira amasasi okakana n'attaku babiri n'alumyayo n'omulala omu. Bino byaliwo mu ssaza Wisconsin Augusto omwaka oguwedde abantu baali beekalakaasa nga bavumirira poliisi eyali yaakatta omusajja omuddugavu Jacob Blake. Wakati mu kwekalakaasa okwozaaleeta omulenzi oyo Kyle Rittenhouse yalina emyaka 17 budde obwo nga akalakala n'ogubundu bw'atyo yeetega abeekalakaasi n'abakubamu amasasi n'attako babiri ng'agamba nti ekyo yakikola kuyamba ku poliisi ya Amerika okuuma abantu n'ebyabwe. Ekisinga okwewunyisa omulenzi oyo kigambibwa nti okugenda Wisconsin gye yattira abantu yalinnya mmotoka okuva ewaabwe mu ssaza eddala eyitibwa Illinois. Kakano kooti y'abalamuzi 12 ekamaze omulenzi oyo Emwejereza nekkaanya ne bapulida be abagamba nti ono okutta abeekalakaasi yakikola kwetaasa n'okuyambako poliisi okuuma obutebenkevu. Pulezidenti Joe Biden oluvannyuma lw'ensala yafulumizza mangu obubaka obwoyawo yabannansi n'okubasaba basse ekitiibwa mu nnamula ya kooti. Omusango guno gwongedde okuggyayo okusoomooza bwa Amerika kw'erina okw'emmundu ezaafuuka ez'ejjenjeero wabula kitegeezeddwa nti omulenzi oyo bwe yawanduka mu ssomero gye buvuddeko awo emyaka mitono yeegwanyizanga nnyo okukola ne poliisi era mu bulamu bwe anyumirwa nnyo okubeera n'emmundu. Bannaffe ag'essaawa zino kangamalize mbufunze. Obwakabaka bwa Buganda olwaleero buli mu ssanyu ssa anti nnyininsi Ssaabasajja Kabaka asiimye okulabikako eri Obuganda ng'aggulamu empaka z'empiira gy'amasaza ga Buganda mu ssaza Kyaggwe mu kisaawe eky'Enjeru. Omubaka wa gavumenti mu kibuga kya Arua Alice Okello Apio byasaba bikutuka oluvannyuma lw'okuwandiikira ekibiina ekigatta abayindi mu kibuga kya Arua ng'abasaba bamufunireyo ku mafuta gamuyambeko okuddukanya emirimu gy'ofiisi ye nti n'okunyweza ebyokwerinda. Abatuuze mu kabuga ke Kabundi mu disitulikiti y'Essemba bwe baguddemu entiisa maama bw'anywedde ekiteeberezebwa okuba Obutwa n'afiirawo bwe yategedde nti bamukyaye era alese ebbugi lya myezi 8. Mu Amerika obunkenke bw'amaanyi n'ebyokwerinda binywezeddwa ab'obuyinza batidde ekiyinza okuddirira oluvannyuma lwa kooti okwejjeereza omulenzi omutiini eyakwata emmundu n'atta abantu abaali mu kwekalakaasa okw'emirembe. Ge mawulire enkya leero agundegunda omuteregga.